abooluganda nsanyuse nate okubalaba n'okwogerako gye muli. Amanya nsigadde era nkyali nga bwe nali ze Pastor Peter Musisi nga nsinziira wendi okwetusako ekigambo kya Mukama. Kino kye kitundu ekyokusatu eky'obunnabbi okutuukirira. Obunnabbi butuukiridde. Ensi bulijjo erindiridde n'amadu mangi okukomawo kwa Mukama waffe Yesu Kristo, naddala eri abo abaayitibwa nga Mukama bwe yayagala. Kakati ekitundu kino ekyokusatu tweyongera okwekkaanya okutuukirako obunnabbi obwo bwateekebwawo oba obwalabula okujja kwa Mukama waffe yennyini mu bujjuvu, okusinziira ku bye tulaba ne bye tumanyi n'ebyo Mukama bye yatubikulira. Naye nga tunagenda wala katusooke tusabe. Kitaffe Katonda omulungi, tukwebaza olunaku lwaleero, tukwebaza kubanga watuyita omuntu w'omulimu gw'okubunyisa ekigambo kyo mu ngeri gye walabanga yetusaanidde. Tukwebaza Ekitange byonna, era naffe era naawe bonna bonna abalisobola okuwulira n'okulaba nga tuyigiriza enjigiriza eno wonna weerituuka mu bantu abamanyi era n'aboogera Oluganda. Tubisabye nga twegayirira era nga tuli bamativu nti okkiriza okubituwa, era tubisabye nga tuyita mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe, amen. Nga bibadde mbagambye abooluganda tuli mu kiseera kizibu. Bayibuli etutegeeza ebigambo ebikulu ebituukiridde oba ebigenda kwefaananyirizaako obunnabbi. Ku mulundi guli twayawukana mu kitundu kiri ekyokubiri. Twali tuteesezza nga tubagambye nti tujja kubabuulira kiki tugenda okubabuulira. Tugenda kubabuulira ennyingo 21 eza Illuminati oba abaamulisibwa eza Setaani zaateekateeka okuleeta ku nsi kuno abantu babeere mu bulumi obw'ekitalo. Ennyingo ezo oba ze bayita goals, twandi tuziyite tutya, oba ebiruubirirwa. Ebiruubirirwa biri mu kimu, biteekwa okutuukibwako oba okukolebwa, kugamba bisobole okutuukirizibwa mu kyasa kino ekyabirimu ekimu. Tusoma tulina okulaba zino ennyingo 21. Katulabeyo tunokoleyo zino 2 oba 3 olwaliwo kiraba kisomese, nga tusoma ennyingo esooka oba ekiruubirirwa kya Illuminati kisooka. Ekiruubirirwa ekyo kyekyokugjawo, kyekyokuteekawo gavumenti emu oba obufuzi obumu ku nsi, nga obufuzi obwo butekubanga bulina n'eddiini emu, era nga bulina n'ekika ky'ensimbi kyo kimu. Kati ebintu ebyo ebisatu, okuteekawo gavumenti oba obufuzi bufuga ensi yonna ng'enkulungo, n'okuteekawo enzikiriza emu oba eddiini emu, n'okuteekawo ekika ky'ensimbi nga kya nsi yonna, ebimu ku bintu ebikulu eby'enkizo ebiteekwa okusooka okukolebwa, ebiteekwa okukolebwa mu nsi, n'ebirala byeyongere bigendere ku byo. Kubanga ekisooka, bw'oba ne gavumenti ofuga abantu mu ngeri ey'ebyobufuzi, kwegamba n'obawo ebiragiro nga bw'oyagala. Enzikiriza emu, ofuga abantu mu ngeri y'omwoyo, kubanga abantu tobafugisa kifuba kyokka kya mmundu oba biragiro, naye ate olina n'okuyita, waliwo gy'oyita n'obafuga ng'oyita mu nzikiriza ky'obawadde, ne bategeera Katonda
enfuga kintu ekyokubiri. Kati ekyokusatu oba ekkubo eryokusatu kwe kuteekawo engeri y'ensimbi ekika, kubanga olwo osobola okufuga ebyenfuna yaabwe. Kati abantu abo bafuga mu ebyo bisatu ebisinga byonna obukulu abantu okubafuga: through government, religious system and the monetary system. Mu lulimi luli olufuutifuuti bwe bakiyita. Kaakati gavumenti eno y'okufuga eggwanga erimu yatandika okulowoozebwako eyo nga mu 1920 mu myaka gya 2003 eyo, kubanga abakulu bano abafuga ensi twayogerako basitaani baalabanga okusobola okufuga omuntu olina ate w'omulekeramu abeeko obwekyusizo. Olw'ensonga eyo okuteekawo enzikiriza emu oba eddiini emu kiba kiyamba abantu bano okubaako engeri y'obwekyusizo mu bayita okusinza. Ekyo kye bayita Katonda, kubanga ekintu ekikulu nnyo. Naye ekyekitalo era kyoteeka okumanya nti ekintu kino bwe kye bayita Katonda ekyokusinza, tebaagala tusinze Katonda oli omulamu, beetaaga tusinze sitaani. Kubanga obufuzi obuliwo kati okufuga ensi busibuka sitaani yennyini yabweteekerawo. Ebyo ndowooza twabiraba. Naye katusooke tulabe ekitundu ekye-13 mu kitabo ky'okubikulirwa olunyiriri olusooka n'olwokubiri, essuula 13 olunyiriri olusooka n'olwokubiri. Wagamba bwe wati nti nalaba ne njibirira ku musenyu gw'ennyanja, ne ndaba ensolo ng'eva mu nnyanja erina amayembe 10 n'emitwe 7, ne ku mayembe gaayo nga kuliko engule 10, ne ku mitwe gyayo amannya ag'obuvoozi. Eyo y'ensolo. Kale n'owulira. Kaakati olunyiriri olwokubiri, n'ensolo gye nalaba yali efaanana ng'engo, ebigere byayo ng'ebyeddubu, n'akamwa kaayo ng'akamwa k'empologoma. Kaakati ogusota oba sitaani, ogusota n'ogusota ne gugiwa amaanyi gaayo oba amaanyi gaagwo n'entebe yaagwo ey'obwakabaka n'obuyinza obungi. Nendaba omutwe gumu ogw'ensolo eyo gwali gufuddiddwa okufa, n'ekiwundo ekyokufa, ekyekitalo ne guwona. Kaakati tulaba obufuzi obufuga ensi bwe twayogerako omulundi guli ogwayita, tetugamba nti bwe bufuzi obweruumi. Abamanyi ebyafaayo ebyo babimanyi. Bwe tuba tutunuulira ffe ng'abantu ba bulijjo bye tusomyeko, bye tumanyi, bintu bya wano bya kumpi. Kati ebyo bye tusoma ne tuyiga ne tujja mu masomero, bambi omulimu gwabyo gwa kutuwuddiisa. Bwe gamba tumanyako ekyo kye tuteeka okumanya, bali abakulu bye baagala tumanye. Ekisooka. Ekyokubiri, baba baagala tumanye era tuyige ebyo ebigenda okutuyamba nga tukola tusobole ekifuna ekyokulya, ate nabo batukozese bye baagala obulamu bugende mu maaso. Naye nga okumanya kwennyini kuli okw'omunda tekuliiwo. Bayibuli ejjudde
ebyama byokumanya biki ebibira mu nsi. Kati bakabaka bwa Rumi nga bwe twabyogera ko gye buvuddeko bwe bufuga ensi. Era ensi eno gy'olaba nga bwe twagyogerako tweyongere okukitaakiriza oba okuttaanya. Tefugibwa bakabaka ba presidents ffe tumanyi bali babayita semufu. Musajja omu yali omu w'amagezi mu gavumenti ya Amerika okumala ebbanga ddene yali amanyiddwa nga Zbigniew Brzezinski. Oyo Ssempala yagamba tinno ensi efugibwa abasajja abategeevu ate abalina amaanyi, naye nga bayita mu bano basajja batu ba president ne bakabaka ne prime minister bafuga ensi zonna ku nsi nga bwe bakozesaga boola basemufu. Mu Lungereza kibayita scarecrow. Scarecrow kitegeeza semufu. Kakati ffe tulaba abo bambi tulinga enkima ziba zigenza okwonoona ebirime. Kati bwe zisanga semufu ne zidduka, naye nga bo obuyinza tebuli mu semufu. Obuyinza buli mu muntu eyateekawo semufu oli n'akanga ensolo. Kakati no bannaffe bali abatalabika bo bateekerawo basemufu. Ewuunya ekintu ekyo. Obufuzi bwonna buva eri Katonda, Bayibuli bwegamba. Naye obufuzi obuva eri Katonda, Bayibuli egamba kutya Katonda. Era bubeera buteeka mu nkola tunakyayagala. Kakati ebanga tebukoleyo tunakyayagala, tunaagamba nti bwavaawa. Bava eri Katonda. Yes, tuyinza nga tebava eri Katonda kubanga nakyo Bayibuli ekyogerako. Naye nga buliwo ate kuyigiriza abantu bayige okutya Katonda mu ngeri emu, kuba Sataani kyakola kyonna, era kubanga tuleetera okubonaabona. Kati okubonaabona kutuleetera okuzuukuka. Lwaki abasajja bano oba abantu bano nga bakolagana wamu n'emizimu baagala okuggyawo gavumenti ze tumanyi bateekewo gavumenti emu efuga ensi yonna? Ekigendererwa kwe kwagala gavumenti eno efugire wamu abantu ng'ekituli, ebateekereeteekere okujja kw'oyo eyeeyita Kristo so nga mulabe we. Mu Lungereza gwe bayita the Antichrist. Oyo gwe bateekateekera ajje. Kakati ennyingo ey'okubiri oba ekiruubirirwa kyabwe ekyokubiri kwe kujjawo amawanga gonna nga bwe tugamanyi n'ensalo zaagwo n'ebitiibwa byagwo, n'abantu okulekeraawo okugeenyumiririzaamu. Abantu bategeere nti bo ensi yonna ng'enkulungu yeggwanga lyabwe. Kati ekyo bwe kibayingiramu kiba kyangu okubagira ki? Okubafugira wamu, mumaze okubategeeza, mumaze okubajjamu omuntu okwenyumiriza mu ggwanga lye. Kyovuddwa olaba nga abantu bangi mu nsi yonna, mu nsi zonna babonaabona, ne badduka entalo, oli n'ava mu ggwanga lye n'ayagala agende abeere mu ggwanga ddala, n'atuuka n'okwegaana eggwanga lye. Ddala mutuufu ng'oli esinga mukazi agamba nti waire eggwanga sirimanyi olimbuulira. Kati abantu baagala nnyo ova mu Africa bawulike nti bali mu Amerika, bali Bulaaya, bali China, kubanga wali ssente. Kati omuntu okugendayo ne baba nga akuba ekyeyo, ne baba nga akola omulimu omukyafu, osanga yeeyumiriza, erinnya ku nnyonyi, yagenda akola ssente. Okukola ssente kye bayita obulamu, naye ssente ozikola ogenda ku where are you going to invest that money? Essente ogenda kuziteeka wa mu nsi ki? Waawe omanya awali emirembe. Kubanga ndaba abasinga obungi ddala bagenda ebweru mu nsi nnyingi, batuuka eyo basekeetera amawanga gye baava. Kati bagasekere ate gye baagala okukola ssente ate baziteeke bazisige zisobole okubayamba. Kintu ekyo kintu kyabulabe nnyo. Abantu abasinga obungi bambi bali mu kizikiza olw'ensonga nti tebaasoma. Ki kye baasoma?
bayiga bino ebyabwe byebabuulira kugamba byebayigirizibwa mu masomero. Oli naakula nga ye anyooma nnyina ne kitaawe n'abafuula batalina magezi ate nga bebamuweerera. N'atuuka ekiseera n'ayogera olulimi lutali lwa kitaawe na nnyina, kati olulimi lwo n'alyenyumizaamu neyeefuula nti ate mugezi. Kubanga kye batuyigiriza ekyandibadde kituyamba ng'ekitabo Bayibuli ekigambo kya Katonda ekyo ne bakijjawo nga mu ngeri eno bwetulaba etwagala okulabirako, etwagala tufuule ekyokulabirako. Kaakati bo kye baagala ekintu ekisinga mu kukola ekyo eky'okugyawo obufuzi bwetwaze mu ngeri y'emu oba endala, kwagala kuteekawo gavumenti efuga ensi yonna. Eno gavumenti efuga ensi yonna yatandika nadda amangu ddala nga Ssematalo owookubiri akaggwa. Pulogulaamu n'etandika. Eyo pulogulaamu etandika kyegenderera kuteekawo gavumenti emu nga bwe ŋŋambye. Yatandikako olwo ng'eyita mu kuteekawo ekintu ekitubuumaaza ekiyitibwa ekibiina ky'amawanga amagatte. Kati abantu abasinga obungi ne baba basoma bwemubuuza omugaso gw'ekibiina ky'amawanga amagatte takitegeera. Naye mu nsi ezimu ez'omu Africa ezayita mu kubonaabona ennyo okusinga zo zimanyi nti ekibiina ky'amawanga amagatte mutuufu tekirina makulu. Bapulezidenti si baffe balagirwa buli mwaka bagende e New York eyo ku kitebe ky'amawanga amagatte baweebwa ebiragiro ne programs empya eziteekwa okugobererwa mu mawanga gaffe olw'okuteekawo oba okusobozesa enteekateeka ey'okuleeta obukulembeze bw'omulabe wa Yesu Kristo ku nsi. Kati ebyo byonna bye babiteekebwateekebwa bino bye tubabuulirako, bino bye mbagamba bye tuyiga kati olwaleero bye bimu ku ebyo ebiyigirizibwa abantu. Kaakati tugenda okulaba ennyingo ey'okusatu oba ekiruubirirwa namba 3. Kyo kino kigamba nti namba 3 ekigendererwamu oba ekiruubirirwa kwe kulaba nti buli muntu ng'ayita mu ngeri y'okubuloga mu magezi ge afuuka kye tuyita ddole. Eofuuka eddole robot kubanga robot nayo ddole naye nga yo eri computerized naye ebeera ddole. Abo abanaafuuka ddole bajja kuba nga bakola nga zi computer oba nga bakola nga robots, era banaayitibwanga mu lulimi olufuutifuuti techonotronics. Ekyo kiba kiteeka omuntu, ekyo kijja kuba kiteekawo, kijja kuba kireeta n'okutondawo robots oba ziddole eziringa abantu ddala. N'olwekyo ate n'oluvannyuma teekebwewo n'enkola ey'ekitujju oba ey'okukangisa n'okukanga abantu ereta okutya kungi mu mitima gyabwe, era ejja kubanga esingira wala enkola zonna ezaali zibaddewo ez'okuleeta abantu mu kutya mu mawanga gonna nga mwotwale n'amawanga aba-communists. Kakati owooluganda mpuliriza, tegeera nti tuli mu buzibu. Ensonga ey'okusatu eddako etteeka okutegeera ate oluvannyuma n'okuteekawo okuleetawo enkola ey'okusaanyaawo
eddiini zonna naddala eddiini ey'obukristo oba obukristaayo oba obukristo kyo mu Lungereza katuyite the Christian religion nga eyo gye basinga okwetaaga okusooka okusaanyaawo okusinga ziri endala zonna ng'ogyeko eddiini egyogenda okusigalawo yeyaabwe gye bagenda okutondawo. Kaakati eno eddiini gye bagenda okutondawo yeeruwa? Gateka okuba nga waliwo eddiini egenda okuteekebwawo. Bagamba twagambye nti bateeka okuteekawo eddiini emu ng'egenda okubeera nga abantu bonna bebafugirwa. Akati eyo eddiini oba enzikiriza gye baagala okuteekawo. Kakati gwakyali mu madiini gano ag'Abakristo, ndi mulokole, ndi mu Kikristaayo, ndi mu Katoliki, ofudde wandibadde watandika dde okumanya ekyokukola, okwenenya, osonyiwe ebibi byo, oyingire mu Yesu Kristo, obeere ekitole naye, bwe buddukiro obwo, nga tokyalaba ddiini nti eri wali agamakereziya amakanisa ebyo. Oyo Bayibuli egamba nti agamadiini ago ag'enjawulo gakola kye tuyita malaaya. Malaaya era agenda kuggwawo muna bbanga si ddene, naye gwonoolagawa kubanga Bayibuli etugambye nti wansolo akola ebyo akolagana directly the star era yamuteekawo. Bwe bufuzi obufuga ensi okutuusa kaakati. Eddiini amadiini gonna gatera okuba nga gasaanyizibwawo. Kankuwa ekyokulabirako ekitali kyewala. Bano abatujju Abaisiraamu bannalukalala, omanyi gye bava, omanyi abakozesa, abantu abo babunye ensi yo zonna. Ensi ez'Abawarabu n'Abaisiraamu okuva ekyasa kino ekyatandika zirumbiddwa entalo z'amaanyi. Naddala ensi omusanvu bali basinga okwettanira okusaanyaawo omuli Iraq, Syria, Libya, Somalia, Sudan, Iran and Lebanon. Ebyo bamala okubisaanyaawo kubanga ensi ezo bw'oba ogoberedde mulimu ez'Abasunni n'ez'Abashiite. Kaakati ezo nkuzisaanyaawo kye baagala kwe kutondawo ebibinja eby'abannalukalala abanyiivu ate bawe ssente nga balinga ate bakyawa Amerika ate nga yebayebwa ssente. Katugambe tugamba Amerika baba bagiraba so nga Amerika kyo kifaananyi kikozesebwa bukozesebwa. Gamba Amerika mutuufu yese mufu bakozesa bukozese. Kati bo bano ne bagaa nti Amerika yebali bubi ne balyoka balumba ensi zonna ne balwana ne bakola ebaagala. So na Amerika tebagituukira kuba tebalina busobozi bugenda kugikuba, wazira batinga nabo bennyini ne bajja nano mu Afrika ne batandika obubinja zi ADF ne zijja simanyize Al-Shabaab, Boko Haram n'ebirala byonna ebifaanana kwongera. Naye ebintu ebyo lwaki tebiwangulwa? Lwaki tebivaawo? Maanyi ki ge birina? Ojja kwekanga ebibinja by'abajambulanga ebyo birina n'emizinga egikuba ennyonyi. Ani agibawa? Nga bwe twabiraba eri mu Cameroon aba Boko Haram abakuba ennyonyi. Lwaki abantu tetuzuukuka? Tubeera nnyo mu kutawaana, tunoonya kyakulya, kale twafuuka n'abayaaye, muntu kweyogeza buyaaye ne balyoka bagamba nti oyo omusajja mugunjufu. Kye tulina okukola kumanya, tumanyi kiki, soke tufune okumanya n'okutegeera ki ekigenda mu maaso mu nsi zaffe. Kale toke tumanye ekyokukola. Eyo z'embeekulo teziza kutuyamba bannange. Mmwe abali mu makanisa abasumba banneemweddeko mwenenye kubanga temulina kye mumanyi. Musiba mu kusaba ssente bagifula bizinesi naye nga gamadiini ge mulimu gagenda kuggwawo. Sidda nnyo waliwo enteekateeka oba olukwe olulukibwa babajjewo naye ekyo badde osobola okufunamu emmere kiveewo. Musumba Ssebuukwe nga yiri niwenenye teri Katonda. Munoonye okuyigiriza abantu okusomesa ekigambo kya Katonda
nga mutumiddwa so si kunoonya bunoonya kyakukigulira amagala ddiba mwe abasumba mu madiini abafuzi amadiini agamanyiddwa mugende mulowooza nti madiini g'amaanyi tulina abantu bangi tulina ensimbi eziva ebweru situyamufuna emisaala naye ebisaala gye mufuna omulimu gwe mukoloza mugumanyiza gwonna gye mutwala abantu tesibanenya ate saagala mbavumirire naye njagala tuzuukuke nze naawe tubeere bumu tutegere kyekigenda mu maaso ensi bamaze dde okugikolera olukwe lw'okusaanyaawo obukristo bayibuli egambye ekitabo ekiyitibwa ekyokubikkulirwa essuula 13 olunyiriri olwokubiri ndowooza twalusomye olugambya olutegeeza nti ensi eri mu bufuzi bw'ensolo ate ensolo eyo sitaani yagiteekawo kati webufuga kati kakati ensolo eyo ejja neyebbulula obwakabaka bw'e Ruumi mu kyasa ekya20 ekitala ekyogerwako ekyaleetera ensolo ekiwundu zesematale 2 ezasaanyaawo obwakabaka bwa Ruumi kitundu ekyebuvanjuba n'ekyebugwanjuba nebivaawo mu kifo kyabyo ne wajjawo system oba enkola endala eyo enkola mu butuufu Ruumi yali tefudde wazaayo Ruumi mweri ekolera muli naye mu ngeri y'eki mu ngeri ey'okulimbalimba era ey'obunanfuusi kyova olabanga bambi muntu waffe ono ow'Oluganda Yokaana bwe yali ku kizinga kye Patimo ebino bye yalaba olunyi lw'11 tulaba ebyawandiikibwa kye bitugamba nti nendaba ensolo endala ng'eva mu nsi twalabe ensolo yava mu nnyanja kati nevudde mu nsi naye yemu n'eri lwaki yemu n'eri zifaanana kuba nti nankali zo zikola ensolo emu naye zirina enfaanana za njawulo ensolo emu erinamu ebitundu byayo 2 oba phases 2 kakati esooka nendaba ensolo nga bwe tumanyi nti ensolo is a system political system kati system zikyukakyuka naye nga omwoyo mu ngeri y'omwoyo bintu bye bimu nendaba ensolo endala ng'eva mu nsi era alina amayembe 2 agafaanana ag'omwana gw'endiga naye neyogera ng'ogusota kakati kino kitegeeza nti nga Sematalo owookubiri awedde waaliwo engeri y'okugamba nti bateekawo obufuzi obw'ensi kyonna kyamawanga amagatte nga banabadde mbagambye kakati bateekewo emirembe ne bateekawo ebibiina ebiyamba abantu ebiyamba buli kimu gambise nebanga ekyuse okuleeta emirembe ku nsi era abantu befuula nti bali civilized ebintu bingi nnyo ne bigenda mu maaso naye kyewuunyisa mu ebyo ebyakolebwa ekintu kyasinga okukotogerwa kyali kumanya Katonda era kyokola tokulanika n'ebiro ebyo mu myaka egyo ejaana ogenda waggulu waliwo ebintu byagenda bikyuka mu neeyisa y'abantu naddala waliwo bebayita counter culture abantu batandika okuyigirizibwa okwefuula abantu abatatya Katonda n'okwerowooza nti bagezi ebintu ebyo bigenda nga bikula kakati tulabye nga bano bo gali amayembe 10 bwe gajja naye ate gali wegali mayembe 10 bayibuli geyita mayembe 10 lowooza bana byogerako bw'oba nga oyagala okubaako kyobuuza ogenda wali mu comments oyinza ojja wali mu comments osobola okubuuza ekibuuzo kyo oba nja kuwa n'essimu njakuba n'okubawa essimu yange oba nga musobola okunkubira kubanga oba okumpandiikira ku WhatsApp kakati eno omwana gw'endiga guno naye ate nga eyogera ng'ogusota kitegeeza nti yali erabika ng'ey'emirembe aga amayembe oba obufuzi obwaddako bwali bugabanyiziddwamu ebiwayi 2 mu mayembe 10 naye nga gazeemu ebitundu egakoze alliances oba emigasa emikago nga giyimiridde ku mikago gya bika 2 ogw'abacapitalists n'ogw'abacommunists naye nga bona baali boogera mirembe era nga buli omu agamba nti ye yalina
enkola ey'okuyamba abantu ennuŋŋamu naye nga baali boogera nga bate boogera nga gusota kwegamba bye boogera ebibavaamu ebibafulumamu byebakola bakola ngaki ng'ogusota oba nga bakola bya setaani. Olugero lwa 12 lugamba nti neekoze obuyinza bwonna obw'ensolo ey'olubereberye mu maaso gaayo. Kintu ekyo kyantiisa nnyo kwegamba nti neekoze obuyinza gamba yakola ebintu byebimu n'ebyensolo eri eyava mu nnyanja. Amakulu gaakyo ge gano tekyekintu kiri kimu naye nga mu ndabika aganga maaso gange naawe tubirabanga ebintu ebyenjawulo olw'okutuguumaaza naye nga byebintu byebimu olw'ensonga nti bikola kyekimu. Kiringa omusajja bwayinza okujja ku mbaga ng'akubye ekanzu ey'omuleera ne kooti empya ey'omuwendo naye neyekyusa n'akomawo ng'ayambadde ebitengi saati ez'ebitengi ezinekaneka naye nga omusajja y'omu naye nga gwe bw'omulaba olaba nti akyuseeko naye nga ye y'omu nabino bwe bifaanana. Kakati kiki ekisinga obukulu kye yakola neekoze obuyinza bwonna obw'ensolo ey'olubereberye mu maaso gaayo neesinzisa ensi n'abatuulamu ensolo ey'olubereberye eyawona ekiwundu ekyokufa. Kati amakulu gaakyo ge gano abantu balina buddukiro. Eno nsolo ey'okubiri yali ekola ng'omuddu w'eri eyasooka, muddu w'oli eyasooka wa nsolo eyasooka kugamba n'ayagala abantu ate basinze ensolo eri eyasooka kugamba bakole era bateeke mu nkola ebyo ensolo eri eyasooka bwe yali yagala ate bo eno yebe bituukiriza ate ng'eyise mu kubaguumaaza olw'ensonga nti amayembe bagatunulira galinga g'omwana gw'endiga naye bambi ate bwe beeyogera nga sesota yennyini yayogera. Olunyi lw'13 neekola obubonero bunene era okussa omuliro okuva mu ggulu ku nsi mu maaso g'abantu. Neekola obubonero bunene era okussa omuliro kwegamba yakola obubonero eno ensolo eno ey'okubiri kuba ekitundu ekyokubiri eky'ensolo eno yava gyetulaba gyetuyogerwako eraga ebintu ebyewuunyisa byekola. Kakati ebyekola byebiruwa ebyo byekola etekinologiya bwetulaba ajjudde ensi yonna abantu batunula abantu bawuniikirira baba bagenze ku mwezi baba bagenda mu bwengula ne basuula bomu ne zitta abantu zinuclear bombs ebino bino bibakola. Kakati tekinologiya owawaggulu ennyo kati mu kiseera kye bayita digital age oba computer age kwegamba gye tulaga abantu abasinga obungi tulekeddwa mabega era n'abatabitegeera bambi beebeera awo yekulaba nti alinga nkoko ya mutamivu gamba kyaliddeko kyekyo kyekiki tomubuulira kubanga ne bwanakola ate tajja kubimanya yadde okubiyiga kwegamba bidduka bimulese. Kakati abantu kisigadde kwewuunya bwewuunya. Kakati olunyi lw'18 lugamba nti neerimba abatuula ku nsi olw'obubonero bwe yaweebwa okukola mu maaso g'ensolo. Abantu bwe yamala kati abantu okubalimba n'okubawuddiisa ne balyoka bagisaamu ekitiibwa ne bagamba nti waayi eno ensolo ya kitalo amaanyi gaayo kwegamba ensolo oba obufuzi okufuga ensi yonna kati bwa kitalo. Kyovula nti abantu gye bali batendereza Amerika batendereza Bungereza batendereza Russia China abasajja bagenze wala bakola amaato bagalubira bakola ki balina emizinga egikuba ewala abo kati okwo kubatendereza kwe kutya tosobola kubaŋŋanga ate mutuufu tusigamba nti obaŋŋange ate kyogenda kubakolako sente balina buli kimu ate engeri gy'otiitiramu bambi si gwe weka ne mukama we nyina akufuga pulezidenti w'eggwanga lyo naye bw'atyo bw'ali naye atya era atintima era kiyinza kubakolako. Kaakati waliwo kye yakola bwemaze okubatintimya abantu era kyekola kati kyeteekateeka okukola neegamba abatuula ku nsi okukolera ensolo ekifaananyi erina ensolo neebeera ennamu kugamba nti ng'egamba abantu abatuula ku nsi okukolera ensolo ekifaananyi ensolo eri
erina ekiwundu ekyekitala era nebannamu. Kakati baweebwa abantu kino ekifaananyi omuli Olunyiriri lw'14 lukulu nnyo. Kino ekifaananyi kyeki abantu kye bateekwa okusinza. Kati tusoma mu Olunyiriri lw'15 kulabe tineeweebwa okuwa ekifaananyi eky'ensolo okussa omukka, ekifaananyi eky'ensolo kiryoke kyogere era kisse bonna abatasinza kifaananyi kya nsolo. Kakati ekifaananyi kino ekyogerwako eddiini gye tuwulidde. Eddiini eno abatalisobola kusinza nsolo eri nga bayita mu ddiini eno bakuggwaawo, bakuttibwa. Tolooza nti bintu byamanyowemu, bintu bikaaye. Kakati abantu ensolo eno yattibwa n'ekiwundu naye nekitagitta nebannamu. Yali ateekawo ekifaananyi. Ekifaananyi kino kyateekebwawo mu mwaka gw'308 nga Yesu amaze okuzaalibwa. Ekintu ekyo kyekyamira Obukristo obwasooka ne kifuuka eddiini eyali efuga ensi yonna era yali emanyiddwa nga the Holy Catholic Church. Eddiini enkatoliki efuga ensi yonna era yamanyiza abantu okufukamirira ebifaananyi n'okubeera nga abantu baweereza Setaani mu ngeri ey'olwatu naye nga bambi amagezi agakebera tebagabirawo okutuusa Mwoyo wa Mukama bwe yajja ku muddu we Martin Luther. N'abanga Martin Luther yali Omudaaki oba Omujamani n'agezaako okulwanyisa ekintu ekyo ne yeewaayo obulamu bwe, Mukama n'amukozesa ebyamagero. Kakati ebyo bwe byatuuka Obuprotestanti ne bulyoka bujja mu nsi era Obuprotestanti kabwanangu n'Obukatoliki naye bituuse olw'amagezi gali kati ya Protestant n'Abakatoliki tewali njawulo. Buli muntu ali mu ddiini lye, buli bwakola bibye, oli bwafiibwa ono najja gy'ali babeera bateesa wamu naye tebayinza kugamba nti tebagatte wamu. N'ekyokubagatta kijja kati tebasobola kukikola olw'okutya abantu okubabuuza kye bakola. Naye batalola okubeera nga bali mu mikwano batojera batijja. Olumu tayogera ku munne, omu bw'aba ayogera ku munne amuyogeraho nga mukwano gwe. Bamukwano batya? Yesu bamukwano kuba kati bayingira mu Setaani yabakozesa. Naye tebuyinza kubeera bamukwano olw'ensonga nti Yesu tayinza kusanyukira kintu ekyo. Babanga Yesu tasobola kusanyukira bintu ebyo ebikolebwa naye yensinze ey'ekisamize ey'okusabira ey'okukoowoola abafu mu batukuvu n'okweyita amannya naki. Wa Yesu akyagala gwe lwaki osobola ogenda okukola omuntu abikola akola ebintu ebyo lwaki atabeera mukwano? Bayibuli lwatugenda kulabawo kyebyogerako ebintu ebyo naye obudde bubugize eki, budde butuweddeko, twagala tukome wano naye nga tutakoma tusooke twogere tulabe gye biraga nti neewaliriza bonna abato n'abakulu abagagga n'abaavu n'ab'eddembe n'abaddu okuweebwa enkovu ku mukono gwabwe ogwa ddyo oba ku kyenyi kyabwe, era omuntu yenna aleme okuyinza okugula newankubadde okutunda wabula oyo amaze okuteekebwako akabonero erinnya ly'ensolo oba omuwendo gw'erinnya lyayo. Awo ewali amagezi alina okutegeera abalirire omuwendo gw'ensolo kubanga gwe muwendo gw'omuntu, omuwendo gwayo 666. Abooluganda ebintu bino njagala mubirowoozeeko. Bwe tunaaba tutandika okwogera nga tugenda mu maaso okuyigiriza tujja kulwawo nga tuyigiriza ku kintu kino nga tutegeeza abantu kino ekitegeeza kubanga yawaliriza abato n'abakulu, abagagga n'abaavu, n'ab'eddembe n'abaddu okuweebwa enkovu ku mukono gwabwe ogwa ddyo oba ku byenyi byabwe. Makulu gakyo geegana tetugenda gye bujjako episode yaffe eyokubiri oba ekitundu kyaffe ekinaddako
mwati mu kitundu kyakusatu kati mu kitundu ekyokuna tujja kuba twogera ku bintu bino bulungi tutegeeza abantu ebintu bino kyeki ki ensolo kyeteeka ku bantu ab'engeri zonna mu nsi kati ekyo kabonero k'ensolo akabonero ka Mukama tukamanyi akabonero ka Mukama kuffe bwe mwoyo ogutaggwaawo bwe mwoyo gwa Mukama waffe Yesu Kristo nga bwe tubiraba oba bwe tubisoma mu Efeso ekitundu ekisooka olunyiriri olw'13 waliwo ebigambo byenjagala tusome nga tumaliriza bigamba nti ebigambo byetusanga mu Efeso ekitundu ekisooka byetusanyusanyo bigamba nti nno era nammwe muye mwe mwawulira ekigambo eky'amazima enjiri y'obulokozi bwammwe mu oyo n'okukkiriza mwe mwakkiririza ne muteekebwako akabonero n'omwoyo omutukuvu eyasuubizibwa kakati akabonero ke twateekebwako ye mwoyo omutukuvu eyasuubizibwa oyo kabonero kaffe naye bano nabo mwoyo ow'okwegaana Mukama n'okukkiriza mu bintu bitalina mugaso kabeerenga byogera Katonda naye nga ate bikolera Sitaani oba ebyamagezi g'ensi ebijjudde mu mitima gy'abantu ne mu bwongo bwabwe ne batategeera kati Mukama abawa omukisa bannange basabidde Mukama abawe okubeera n'ebyamagero mu myoyo gyammwe era Mukama bakolera ebyekisa Mukama abeere nammwe batusabe Kitaffe Katonda ow'ekisa tukusinza era tukugulumiza uyambe era Mukama obikulire abantu baffe okumanya ebyama ebiri mu kitabo kino ekitukuvu ne mu Bayibuli yonna batusobole okutegeera ki Mukama kyatugamba mu kiseera kino eky'enkomerero era basobole okukikola baweebwe omukisa mu linnya lyo bye tubisabye nga tuyita mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo amiina kati abooluganda njagala mbamalirize nga mbawa essimu yange eri +250 788 50 60 76 oba ak'okugatta 25 7 8 8 50 6 7 6 Mukama abawe omukisa era abeere nammwe.